mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle mze sega mulishidi nje msizi okubera mugoberera mukola kya manyo nyinyi ddala kati abantu bakola ebikolwa ebyomukwano abamu nga bafuddeyo wa kikolera twabalabanga ne basangibwa mu motoka nti gundi bamusanze mu motoka nga alina muko omusajja n'ebirala abalala basangibwanga mu mabaala naddala mu toilets za mabaala nga balina bagenda maaso n'okubeera nga abakola kale obutambi obwasobola okubeera nga bufuluma bwayamba abantu okumanya biki ebikolebwa eyo mu nzikiza kati waliwo n'abo batannaba kubeera nga bakwatibwa ng'era bakyakola ebikolwa by'ebimu abantu bakola nnyo bino ebikolwa eby'omukwano abamu babagenda mu packs n'omulaba nga yefuula aleze munne kumbe ate alina ebirala by'agenda maaso n'okubeera ng'ayisaawo ate abalala ku mabiici eyo gye bagenda okusanyukira bagenda mu mazzi ne beetaba era mu bikolwa binene eby'omukwano bw'olaba abantu kuwuga oli yefudde nti balinganga abaseeyeya kumbe abali mu kwerigomba ekintu kitali kirungi kale ze ngamba nti ebintu ng'ebyo abantu balina okubanga beddako kuba munnange biba tebirina kye bikwongerako ogenda mu swimming pool n'olabanga naye wasasudde ssente z'okuwuga ate nga waliwo ababiri abalowooza nti nobo basobola okukyafuwaza amazzi mwasasulidde n'obalabanga bakukutaaba naye nga kye bakola olabira ddala nti kye kino kye baliko naye nga beebuzaabuza ng'ate amazzi bagamanyi nti bakola kikyamu so mu mbeera bwe zityo ebintu ebyo tebibeera birungi kati waliwo abaagalana ababiri abongedde okuliikiriza abantu era ne beewuunya lwaki abantu mu myaka gino eno baali badde bakola ekintu ekifaananako ng'ekyo byonna muzzenga mubiwulira ono eno ono mu nsiko ono n'eri naye baneeno ekikola kyabwe baakikoledde Ekelezia ekkanisa eno emanyikiddwa nga St. Peter's Gishro Catholic Church esangibwa eno kanaaba sub-county district ye Kisoro kati abafumbo baneeno okuli mulenga Benon Kosane Nyiramahalo Adrian bano basangiddwa mu kaabuyonjo y'ekkanisa eyo nga balina kye bali mu kukola n'esenta za Afrika bw'otunuulira bano ababiri si bato bantu bakulu ng'olaba oyo omukyala omuwa emyaka tagenda myaka ataano sinakindi nga gyali n'omusajja mutunuulire naye basobodde okubeera nga babagwako nga balina bye bali mu kukola emyaka egyo kikyabatamanyi era kikyabatalabye era amaddu gaba gaaki amangi owulira olaba osanga omuwala myaka 2 naganze ebyabasajja byantama basajja beebamu kati how about ono atuuse n'okubeera nga zukuza lwaki aba yeetabamu ebyo ebikolwa eby'omukwano abatuuze ndowooza bagenda ku makanisa kusobola okulaba nga omusumba oba omubuuliza aliyo abaliyowa emyoyo basobole okukakkana ate beenenye eri omutonzi abasonyiwe ebibi byabwe kati bano bagenze ku kanisa mu kifo ky'okwenenya mu kifo ky'okwetonda ate bayongedde kibi ku kibi nono binene ebifo bannange mulina okumanya nti buli kaseera abantu babeera beetalayo baba bagenze kweyamba n'ebirala okukolerayo emirimu emituufu egirina okukolebwayo kati ggwe n'okwata omuntu olw'okuba ofunye ekirowoozo ekikyamu n'omugamba awomanyi hajyamu twali gambye nti omusajja mukulu alimbyelimbye omuwala omuto naye bonabonabona abantu bakulu alina sobola okubanga beetaba mu bikolwa ebyo ebyensonyi ate mu kifo ekituukirivu nonno katisanga abantu bwe batyo ogambe nti maama wange gyali nina omwana kantwaleyo omwana awummule kati maama wasobodde okukolera ebintu ebyo mu kifo bwekityo ne taata mu kifo bwekityo olwowo abatwalira omuzzukulu kinaabagaana okubikolerawo mu ntebe ng'abaana bali eri bawulira kinaabagaana okubaako kye bakola ng'abaana bali eri beefudde abeebase kitegeeza otwalayo omwana asobole okubeera ng'addamu empisa ogenda okumugyayo ng'ayonoonese kale kibadde kibi nnyonnyonnyonnyo kuba twatibwe tusinga biwulira mu baana abavubuka abatakyayina oba batayina kyakufiirwa agamu omukisa wengufunidde sirina ssente za looji sirina waka sirinawo ssente sinatuusa kuwasa n'ebirala ne basalawo okufunzafunza abaana abo okubakolerako ebyensonyi naye bana abantu abakulu abasobole okumanya nti nno kino nakino nakino mujje mwegendereze ate omuntu gy'akoma okukula sometimes ne looji aba atyo giyingira era gwe abamukwanye olwawo n'okumumatiza nti mune tugende ku kalooji kawano tubeeko kitwekolera no
ebiseera ebisinga abantu abo weesanga ng'ebikolwa byabwe babikolera mu bifo kwegamanga toyinza namukwata toyinza namutegera kuba kati aba oluusi alina experience nga tena ekitiibwa kiina tayagala kukyonoona tayagala kukijaajaanya kati ddala ddala bano baalabye ng'ekyo ekifo kyekituufu we balina okukolera ensonga ezo kale ensi eweddemu ensa abantu abalina otubuulirira ate be bakola ebyo be baalibadde batubuulirirako obutakola by'ebyo nze sigaba mu dishiti.